Recently, tulabye ku Twitter abayizi bakubagana ne polisi ba Bibiina oba Byabufuzi naye nga tetubatwetaaga eddembe. Omuntu aba akuwagiranga kata taba tajja kugamba ate oli wa NRM kakukyawe. At least ajja kukyawa gwe wekka. Bwe batyo abayizi ba Victoria University bwe balabise nga bawagira eky'okuwera abayizi mu matendekero aga waggulu okuvuganyiza ku kaadi z'ebibiina by'obufuzi eby'enjawulo bwe baba bakola kakuyege w'okuvuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'abayizi ku ssettendekero ono era nga wano bwe batutegeereza n'omugaso gw'abakulembeze b'abayizi ku matendekero aga waggulu. Soma guild office. Guild office ekisookera ddala olina okukola nga otabaganya wakati w'abayizi ne administration y'essomero. Ekyokubiri, guild president. Buli activity yonna egwanidde okubanga ekolebwa ng'eri wabweru wa university obeera lutindo oluyunga university ne organizations oba associations eziri wabweru ya university. Wabaawo emirimu egyetaaga okukolebwa nga ginaavaamu ssente era guild office y'evunaanyizibwa okulaba nti elinkinga olutindo wakati wa organization yeye yagala okutabagana ne university naddala ku nsonga z'abayizi ezikwatagana ku bayizi. Kuba university tuzimanyi bw'etaba public ne private ebintu byayo ebisinga ebyekolera okusinziira ngayo bwe yeetaaga okubanga ekola business. Oba vice chancellor oba dean of students ayinza obutasobola kumitinga buli muyizi naye guild president abeera ne cabinet. Cabinet yeene esobola okutuuka ku buli muyizi oba buli muyizi aba asobola okugituukako. Kati bw'aba agituuseeko guild president we mu reportingira aba asobola reportinga ebirowoozo by'abayizi ab'enjawulo guild council era omugaso ogusingira ddala ogwa guild president liba ddoboozi kutuusa ebyaffektinga abayizi n'ebyo ebibasanyusa byonna byonna guild president yabeera akwasaga. Bano batubuulidde nti abayizi singa baba tebalina mukulembeze waliwo ebintu bye bafiirwa ebiyinza n'okubalemesa okumalako emisomo gyabwe. Bafiirwa mu ngeri nti oluusi university ekola policies nga zeetaaga okuba nga zitunulwamu obutanyigiriza bayizi. Policies mu oluusi zijja ne bazikola nga university ezimu nga ziyambako olw'okuba bakola business. So nga twandiyagadde institutions nga universities bwe zivaayo okuyamba abayizi nti zisomesa ne policies ze bakola zirina ku empowering abantu kulaba nti bajja bafuna amagezi naddala ag'obuyigirize so balina ozikola nga ziyambako omuntu okusoma asobole okufuna obutendeke. Omuntu yenna mu kiti ki kubanga obeera oyimirizidde ku ddoboozi ly'abayizi oba ddoboozi ly'abayizi you're representing like 1,000 students kati obeera oli wa buvunaanyizibwa nnyo owa kitiibwa era nga naawe bakuwa respect career yo ebeera etandikiraawo kati buli omu abeera ajja kubanga ayagala okukolagana naawe okusinziira ku ngeri. Omusomesa akulira abayizi ku ssettendekero ono ategeezezza nti abayizi okuvuganya ku bifo eby'enjawulo kibayambako okuzimba omusingi omugumu mu by'obukulembeze. Tegeka oli muyizi wa yenna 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 eyeegasimu okubeera omukulembeze okwetegeka nga anaaba omukulembeze gye bujja. Kakati zibawa emitendera egyo zibawa omukisa okusalawo okubeera osobola okuteesa n'abantu okulaba nga oba abantu obusobozi bonna bwe baba bwetaaze mu mbeera yonna gye bayitamu. So zibasomesa mu ngeri ng'etwaviiramu ng'avumbuza okubeera nga omukulembeze. Okulonda kuno kwa kwetabwamu nga bakozesa omutimbagano era wano Nasiwa Winfred wasabidde gavumenti okubaako engeri gyeyongera okubangula bannansi okukozesa intaneeti. Amasomero megawa support ega facilitating okubeera nga basobola okukozesa tekinologiya ali mulembe nti buli mwana nandisanyuse ngaafuna omukisa okubeera nga asobola okutuukisibwako tekinologi ali latest kubanga ensi gye tukoleramu erina latest tekinologiya. Kakati gwe buveri nga tulina tekinologi gwe bakozesa ku mulembe gw'okoleramu oba ogenda kukola wa. So nkubiriza gavumenti yaffe erumirirwe omwana w'eggwanga nti bwe tuba tusazeewo tutandike n'abaana abato gye mito gibeere nga gitegeera tekinologiya kubanga ensi yonna gyeraga bwe kimu tekinologi. Omumbejja Grace Nasolo, Delta TV, Amasukkulumu.